eno ye programu y'okalabalaba egguse ku mpewo za CBS 88.2 famma emmanduso mu kalabalaba tukutuusako ggwanga ku ggwanga buli lwa Sande n'omanya kalonda yenna akwatagana n'amawanga ag'enjawulo n'otambula n'okumanya mu programu kalabalaba ku CBS emmanduso radio y'abavubuka ab'omulembe omutebi. Programu kalabalaba ampuliriza omulungi nkulamusiza nnyo enkya ya leero ate era nenkwaniriza ku programu kalabalaba okugikwanjulira nga bulijjo nze Sam Kazibwe mu studio tuli ne Jonas Mbajwe nkwebaza emirimu gy'otusizaako engalo wiiki eno yonna nkusasira gwafunye ebizibu ate era nenjozaliza naawe atuuse ku buwanguzi. Olunaku olwaleero tugenda mu ggwanga erya Nigeria ebadde okwekalakasa okw'omutawaana okumaze ebbanga kati erisoba mu wiiki bbiri. Okwekalakasa kuno kufiiriddemu abantu bangi abasoba mu 7 so nga ate abafunye ebisago tobala. Okusinziira ku bibalo bya gavumenti ebitongole abantu ba bulijjo abakafiira mu kwegugunga kuno bali 58 so nga abasirikale nga kwotwalidde abamagye na poliisi n'abapoliisi bali 18. Okwegugunga kuno kwatandika ennaku z'omwezi 7 Okitoba abantu ne batandika okwekalakasiza mu bibuga mu masaza ag'enjawulo okwetoloola eggwanga erya Nigeria ng'abantu bano baagala ekintu kimu gavumenti ejjewo ekiwayi kya poliisi ekyakazibwako SARS mu bujjuvu Special Anti-Robbery Squad gye bagamba nti ebadde esussizza okutwalira amateeka mu ngalo n'okutulugunya abantu. Abavubuka okusingira ddala mu Nigeria abadde mu kwekalakasa kuno baga nti ekiwayi kya poliisi kino kyava ku mulimo gwakyo ogwakitandisa ogw'okulwanyisa obuzigu n'abamenyi b'amateeka ate ekyo kyennyini ne kifuuka ekibinja eky'abamenyi b'amateeka ekikaka abantu okubajjamu ensimbi ekyenyigidde mu buli bw'enguzi mu kutulugunya mu biseera ebimu be batulugunyizza ne babatta n'okubatta emisana tuku nga tebatawaanyi na kubatwala mu mbuga z'amateeka. Kakati okwekalakasa kuno mu ntandikwa yaako nga 7 Okitoba kwali kwa mirembe era nga abantu beekalakasa mu mirembe nga bavumirira ebikolwa ebibi eby'ekiwayi kya poliisi kino ekya SARS. Era okwekalakasa kwasooka na kubeera ku mutimbagano. Kakati okwa 7 Okitoba wano be bantu okujja ne bayimirira ku nguudo naye okutandikira ddala okwekalakasa bayita mu kaweefube oba giyite campaign gye baatuma End SARS eyagenda ku mutimbagano neesaasaanira eggwanga lya Nigeria lyonna neevaawo neegenda ne ku ddaala ly'ensi yonna. Campaign eyo eya #End SARS neewagirwa bannabyamizannyo abali ku ddaala ly'ensi yonna nga Rio Ferdinand saako n'abayimbi ab'amannya n'abazannyi ba firimu ab'amannya mu abo ojja kutwaliramu nga Omumerika Kanye West, Wizkid, Davido n'abalala abayimbi ab'amannya mu ggwanga erya Nigeria. Kakati ne beegatta ku bantu abaali bavumirira ebikolwa by'ekiwayi kya poliisi kino ekya SARS era nga baga nti gavumenti yali esaanye okukijjawo. Kakati bino babitandika 3 Okitoba. Bwe batandika olwo bannansi ba Nigeria basangibwa mawanga amalala nga Canada, Bungereza, Germany, America ne batandika okwekalakasa nga basinziira mawanga gaabwe naye nga bawagira campaign eno eri ku mutimbagano. Olweka campaign ekyali ku mutimbagano naye aba Nigeria bali wabweru wa Nigeria ne baga nti ekyo tekimala katwegugunge mawanga eno gye tuli nga tugenda ku bitebe bya Nigeria mu mawanga ago. Abali Canada ne banoonya ekitebe kyabwe, mu America ne banoonya ekitebe kyabwe, Ghana ne banoonya ekitebe kyabwe nga bawakanya enkola ey'ekitongole kino ekya poliisi. Kakati olwo n'abawaka nga 7 Okitoba kwe kugamba nti ekimala tukoze campaign ku mutimbagano nga tulowooza nti gavumenti enaatuwulira. Bwe batetuwulidde kati katujje ku nguudo. Olwo ebibuga ebyenjawulo Lagos, Abuja n'ebibuga ebirala mu masaza agatali gamu abantu ne batandika okwekalakasa. Naye mpuliriza nga bwe nkunnyonnyodde nti okwekalakasa gye kwatandikira kwali kwa mirembe kubanga abeekalakasa
baali balina ne campaign ey'okunoonya ensimbi ez'okuyimirizaawo abo abali ku nguudo okubawa ebyokunywa ng'amazzi n'ebirala abafunye ebisago okusobola okubatwala mu ddwaliro. So campaign nga nteeketeeke bulungi, wabula yatabuse ku lunaku olwokubiri olwa wiiki eno amagye bwe gasindikiddwa ne geegatta ku poliisi okugumbulula abeekalakaasi era okukakana nga bakubye amasasi agaddala ku nnyama, si gano rubber bullets, ne bakuba amasasi gennyini ku nnyama. Era abantu bano abaafudde omuwendo gutankanibwa, neyo gavumenti egamba nti abaafudde awo bali 12, newankubadde nga abeenyigidde mu kwekalakasa kuno baga nti omuwendo gusingawo nnyo kwabo 12. Njogera ku bano bokka abaafiiridde mu busambattuko obw'olwokubiri mu kitundu ekiyitibwa Lekki, kisangibwa mu kibuga Lagos, ekibuga eky'ebyobusuubuzi ekikulu mu ggwanga erya Nigeria. Kakati kasita amagye gaakoze ekyo ku lunaku olwokubiri, okwekalakaasa okwatandika nga 7 ne kutabuka, abavubuka ababadde bakwenyigiddemu olwo nabo ne batandika okutwalira amateeka mu ngalo, ate ne beegattibwako n'abalala abaafunye omukisa nti okwekalakasa nga bwe kutabuse, naffe katukozese omukisa okunyagulula amaduuka. Mu mbeera eno okuva ku lwokubiri kyofunye mu bibuga ebyenjawulo okusingira ddala ekibuga Lagos mu Nigeria kwe kunyagulula amaduuka, amasitoowa omuterekebwa ebintu ebibalemye okunyagulula balese babyonoonye, naye okusinga babadde balondoola bizinensi ze bamanyi nti bannyinizo balina akakwate ku gavumenti eri mu buyinza ekulemberwa Meja Generali Muhammad Buhari. Ezo ze bizinensi ze babadde basinga okunoonya, era ebizimbe ebimu ne bizinensi ezimu balese bazikumyeko n'omuliro. Ng'oggyeko okunyagulula bizinensi endala ne bazoonoona, ate awalala ne balekanga n'ebizimbe byennyini babikumyeko omuliro. Amakomera nago galumbiddwa ne baggulira abasibe ne bafuluma. Era we tutuukidde olwaleero abasibe abaakateebwa abeekalakaasi mu Nigeria okuva ku lwokubiri basoba mu 2,000 bw'ogatta amakomera ag'enjawulo abeekalakaasi ge balumbye ne bagaggula. Abasibe abasobodde okutoloka abakozesezza omukisa guno basoba mu 2,000. Mu bimu ku bintu ebirala bye boonoonye, waliwo enju y'omubaka mu paalamenti ow'ekibiina ekiri mu buyinza baagirumbye olunaku olw'eggulo, era tebaalesewo kantu, baasanze mu makaage ye teyabaddewo, naye nga waliwo abasirikale bano abaabulijjo abasekyulika abatera okukuuma amaka g'abagagga be baasanzeewo. Abo ne babakuba era ne badduka ne babalekera enju ne bagimenya ne bayingira munda. Tewali kye baalese, ne kapeti baazitutte, entebe baazeetisse ku mitwe, era bw'ogenda ku mutimbagano oyina ebimu ku bifaananyi by'olaba nga waliwo omuvubuka afuluma mu geeti y'amaka g'omubaka wa paalamenti ono nga ne kaabuyonjo eno ey'omu nnyumba etuulibwako agyetisse ku mutwe, yagiggyeeyo ye kyasobodde okunyaga mu looting ono kyajje mu nju y'omubaka wa paalamenti. Kaabuyonjo eyo etuulwako n'agyetikka ku mutwe, ekifaananyi kimulaga bulungi ng'afuluma mu geeti. Abalala abeetise entebe, abeetise ebitanda, abafunye bulangiti n'ebirala. Amaka g'omubaka oyo bw'ogavaako, waliwo TV ey'amaanyi mu kibuga kino Lagos eyitibwa TVC, mu bujjuvu Television Continental, saako ne muganda waayo radio eyitibwa Max FM, bisangibwa mu kifo kimu mu kibuga kino Lagos. Nabyo byalumbiddwa era ne babikumako omuliro abeekalakaasi. Kakati TV ne radio eno bya Nagaga Bola Tinubu yaliko gavana w'ekibuga Lagos, kyokka ng'era mu kiseera kino ye ssentebe w'ekibiina ekiri mu buyinza ekya All Progressives Congress. Bola Tinubu ye ssentebe w'ekibiina ekyo. Ekibiina ekyo kyekiva Muhammad Buhari, kati pulezidenti w'eggwanga erya Nigeria. Kakati obusungu nga bwe nkunnyonnyodde mpuliriza, abantu babutadde ku bizinensi ze balowooza nti zirina akakwate kw'abo bali mu gavumenti abalemeddwa okukola ku ebyo ebibanyiga. Kakati kino kyekyavuddeko okwokya TV eyitibwa Television Continental ne Max FM. Ampuliriza abeekalakasa olunaku olw'eggulo baalumbye n'etterekero ekkulu gavumenti weebadde etereka
emmere gyegabira ku bantu abakoseddwa ennyo ekirwadde kino ekya covid era bwe bakubye abasirikale ababeerawo ne baggula enzigi buli omu n'atandika okwetikka buli kye baasanzeemu obusawo bw'omuceere obusawo bw'emmere buli kimu era n'ekifo kino baakirese nakyo kyereere nga buli kintu bakitutte mu mbeera eno ekiro ekikeesezza olunaku olwaleero ssaabaduumizi wa poliisi mu ggwanga erya Nigeria Muhammad Adamu kwe kuyisa ekiragiro okuyita abapoliisi bonna abo abali mu bifo nga obwegugungo si bw'amaanyi oba nga tebadde kwekalakasa kuba okwekalakasa tekuli mu Nigeria yonna babasikeyo babaleete mu bifo ebisinga okubaamu obusambatuko okulaba nga bazza embeera mu nteeko ate era n'ayitayo n'abo bonna ababadde mu kuwummula kuba abapoliisi nabo ng'abakozi abalala bafuna oluwummula mu mwaka kati oli yenna asangiddwa nga yagenda mu luwummula mu kiseera kino ssaabaduumizi wa poliisi Muhammad Adamu amuyisa akomewo ekigendererwa bano bonna poliisi ya Nigeria ebeetaaga okweyambisibwa okukakkanya obujagalalo obugenda mu maaso obukeeredde ng'embeera ekkakkanyemu ge mawulire agava e Nigeria olw'ensonga eza kafyu gavana w'ekibuga kino Lagos yalangiridde kafyu naye tetumanyi wenviira ku mpewo wano embeera eyinza okuba ngezzeemu kubanga omwezi guno gwonna ogw'Oktoba mu Nigeria obadde nakwekalakaasa tetumanyi ddi lwekunaakoma ampuliriza bwe njogera ku kiwayi kya poliisi kino ekya SARS mu bujjuvu kiyitibwa Special Anti-Robbery Squad kyatandikibwawo mu mwaka ogwa 1984 era kijja kwewuunyisa nti mu mwaka ogwo 1984 Major General Muhammad Buhari kati president era ne mu kiseera ekyo yali president wabula okwawukanako ku mulundi guno Buhari yajja kuba president ng'ayise mu kalulu mu kiseera ekyo yajja kuba president ng'ayise ku mudumo gwa mundu yawamba buwambi buyinza yabuwamba 83 ate naye najjibwa mu ntebe ku mudumo gw'emundu mwaka gwa 1985 kakati 84 nga yakafuga omwaka gumu yasalawo okuteekawo ekiwayi kino mu poliisi ekya SARS n'ekigenderera ekyokulwanyisa obuzigu obubbi bw'emmundu ettemu n'okuwamba abantu ebyali bisusse mu Nigeria kwe kusalawo ateekewo poliisi eno era mu myaka gyayo egyasooka bannansi ba Nigeria bagitendereza nnyo poliisi eno kubanga yakola omulimu munene okendeeza obumenyi bw'amateeka olw'obukambe bwe yali yekozesa abatemu abanyazi n'abamenyi b'amateeka abalala bangi basalawo ebikolwa ebyo okubikendeeza kubanga baali balaba obukambwe ekiwayi kino bwe kyali kikozesa ate jjukira olw'okuba yali gavumenti ya musibira mubbwa mu kiseera ekyo nakyemalira nga ne bwe bakuba amasasi emisana tukuteryanyega n'olwekyo kyamwanguyira Buhari mu kiseera ekyo okukozesa poliisi eno ya SARS okulwanyisa abazigu kubanga ne bwe yatwaliranga ebikolwa ne bwe yatwaliranga amateeka ne bwe batwaliranga amateeka mu ngalo bantu batono abaali basobola okwogera olw'ekika kya gavumenti ekyaliwo wabula emyaka bwe gigenze gyetooloola poliisi eno ya SARS abantu gye batendereza ennyo ate bagikyaye ne batandika kugiwanda lulusu olw'okuba nti etuuse ku ddaala nga ebikolwa ebyagireetawo ate kati yo kennyini byekola ng'okusanga abasirikale bano aba SARS waakiri ate osanga abazigu era nina akatambi awo ke nabadde ndaba ku mutimbagano ng'omu ku beekalakaasa agamba nti nze bansanga ne mukyala wange ne batunyagulula ne batugaa nti temutawaana ne bwe n'atukwata katambi era ensimbi tujja kuzibajjako kankomewo okyali ku mukutu ogwa Samukazi we Dispatches tukyalire osubscribinge era oyongere okunyumirwa programu ensengeko obulungi. Dr. Ivan Lukanda musomesa wa mawulire Makerere University webale nnyo webale ddala okuwuliriza n'obutava ku programu eno. Kiza Hakim Saula Lubya Parish Sebo webale nnyo webale ddala okuwuliriza. Mpuliriza otugenda mukumula mbadde nkunyonyola akamu ku butambi bwe nalabye nga omuvubuka omwekalakasa agamba nti abapoliisi bano abasazi bamusanga ng'avuga emmotoka
ali ne mukyala bamuyimiriza mu kutandika okumukanda ssente ne balabanga mukyala we alinga ayagala okugyayo essimu abakwate ku katambi namunga nti totawaana ne bwona otukwata ku katambi kajja genda ku mutimbagano abantu bakogereko okumala wiiki emu ebyo biggwe n'olwekyo tomala biseera ffe tuwe bye twagala tubaleke mweyongereyo mu mirembe n'olwekyo mu katambi kano omuvubuka ono yali agezaako okulaga poliisi eno eya SARS webadde etuuse nti ebadde tekyatya na kuswazibwa nga ne bw'omukwata katambi aga nti bannansi wano mu Nigeria ekintu mukyogerako nnaku ntono ng'ekyo kiggwa nga ffe obulamu bwaffe bugenda mu maaso. Era ampuliriza ne mu June obw'omwaka guno ekitongole ky'ensi yonna ekirwanira eddembe ly'obuntu ekya Amnesty International kyafulumya alipoota ng'eraga abantu 82 abamu ku bano nga batulugunyiziddwa abalala ne batuuka n'okuttibwa naye nga ababasse ba kitongole kino ekya SARS oba kiyite SARS ng'ettemu lino lyaliwo wakati wa Gatonnya 2017 ne May 2020 kakati batunuulira abo bokka abattiddwa n'abatulugunyiziddwa bo be bajjeeko ssente abo bo bano tebabatunulira na kubatunula kuba bo basinga kutunula nsonga ya kutyoboola ddembe ly'abuntu. Era alipoota neeraga nti abasinga okutulugunyizibwa n'okuttibwa kwaba 82 baali wakati w'emyaka 18 na 25 ate nga bangi ku bo be bava mu famiri enjavu. Kati alipoota eyo nayo yakola kinene okwongera okunyiiza abantu mu Nigeria ekibaviiriddeko okwekalakasa kuno kati okugenda okumala kumpi omwezi mulamba. Mubamu kubazze bavumirira poliisi eno eya SARS mwe muli ne Fulani Kwajafa yali kamishona wa poliisi eyatandika ekiwayi kino ekya SARS mu poliisi mu mwaka ogwa 1984. Kwajafa okwekalakasa kuno nga kutandika azaabeera mu mboze z'akafubo ne bannamawulire ab'enjawulo abawaka mu Nigeria n'abakolera emikutu egiri ebunaayira. Kakati mu mboozi emu ng'ayogera ne bannamawulire ab'omukutu ogwa BBC bw'ati bwe yabategeezezza nti mu mwaka 1984 ampuliriza mu kiseera kino omukulu ono kati y'omu ku bavumirira poliisi eno ya SARS naye nga yagitandika mu 84. Kakati mu mboozi eno gye yabaddemu ne bannamawulire b'omukutu ogwa BBC yabategeeza nti mu mwaka ogwo 84 nga Buhari yakajja kuba pulezidenti abantu bangi baamuwanjagira kubanga Buhari yali akoze bulungi okulwanyisa obulyake mu 83. Kati abantu ne bamugaa nti nga bw'olwanyisizza obulyake tuyambe n'abatemu bano abatutte enkya n'eggula abatubbako emmotoka zaffe abatuyingirira mu mayumba abatuwambira abantu baffe ne batukanda ensimbi batukwatireko. Kakati Buhari n'ayita yali ssaabaduumizi wa poliisi n'ayita ne Fulani Kwajafa yali kamishona mu poliisi naye nga waggulu alina mukama we. Kakati bw'abayita n'abagamba njagala ensonga eno mugisalire amagezi bwebalema mbawadde ebbanga ttono emirimu temukyalina. Kakati bwe bavaayo ssaabaduumizi wa poliisi ng'agamba Fulani Kwajafa nti kakati ensonga eno nange ngikwasizza genda otuule obage ekiwandiiko ekiraga engeri gye tugenda okulwanyisaamu obuzigo buno. Nga Fulani Kwajafa atuula abaga ekiwandiiko ekyo kyekyavaamu SARS. Era mu kiwandiiko ng'alaga nti yali yeetaaga okuweebwa ebikozesebwa omuli abantu n'ensimbi asobole okulwanyisa obuzigu obwo. Era aga nti mu myaka gye ng'akyaddukanya SARS mumativu nti obuvunaanyizibwa bwe baamuwa yabutuukiriza bulungi era obuzigu ne bukendeera mu Nigeria. Wabula olwaleero mwennyamivu nti emyaka bwe gyetoolodde poliisi gye yatandika okulwanyisa obuzigu ate kaakati yo efuuse empuku ey'abanyazi era yadde teyagenze ku luguudo kwekalakaasa naye kamishona Fulani Kwajafa
abadde era akyali muwagizi w'abeekalakaasi ku nsonga eno ey'ekiwayi kya poliisi ekiyitibwa SARS. Ampuliriza nkunnyonnyodde nti kalusambulira oba gy'oyinza okuyita emmanduso y'okwegugunga kuno ya 3 Okitoba abantu ne bafulumya hashtag gye baatuuma EndSARS ku nguudo ne beeyiwako 7 Okitoba. Kati oyinza okuba weebuuza kiki ekibatabula ku lunaku olwo olwa 3 Okitoba ne batandika okusaasaanya obubaka nga bakozesa hashtag eyo ya EndSARS. Ampuliriza ku lunaku olwo olwa 3 Okitoba akatambi kaafulumira ku mutimbagano nga kalaga omusajja akubwa amasasi agamutta emisana tuku nga talwanye n'abapoliisi yadde okuwalira wabula bo ne bamusasira amasasi ab'ekiwayi kino ekya SARS mu ssaza ery'e Delta. Akatambi kano bwe kafuluma abantu ne batandika okuvumirira poliisi eno. Gavumenti ne poliisi baakawakanya nga bagamba nti kajingirire si katuufu eyakafulumiza yagasegase ebifaananyi bingi okusobola okugattagatta aleeta akatambi akanakuma omuliro mu bantu. Era mu bbanga tono ab'obuyinza baali bamaze okumukwata eyasooka okuteeka akatambi kano ku mutimbagano. Kakati jjukira abantu babadde bannyivu olw'akatambi. Poliisi ne gavumenti mufo kyokkola ku biri mu katambi n'okukakasa abantu nti tetujja kukkiriza bikolwa bya kika ekyo kubaawo ate kuddamu kubaawo ate kaakatambi eyakateeka ku mutimbagano poliisi gwe yakwata. Bino bye byatabula abantu ne basalawo okweyiwa ku nguudo ennaku z'omwezi nga 7 Okitoba okuva olwo n'okutuusa olunaku olw'eggulo obadde nakwegugunga so nga ate kwakyusiza ne kufuna ebirungo ebipya ku lunaku olwokubiri bwe kwetabiseemu n'abamenyi b'amateeka abaasazeewo okutandika okunyagulula bizinesi ez'enjawulo n'okuziteekera omuliro naye ng'essira basinga kuziteeka ku ezo ze bamanyi nti zirina akakwate ku gavumenti. Kakati ampuliriza nga embeera etabuse wiiki eno si wiiki eno ng'ennaku z'omwezi 11 Okitoba President Muhammadu Buhari kwe kukkiriza n'alangirira ng'ayita mu Ssaabaduumizi wa poliisi nti ettabi lino erya SARS aligyeewo olw'akazito akanene abantu ke babadde bataddewo. Nga 11 Okitoba President Muhammadu Buhari kwe kulangirira nti ekiwayi kino kivuddewo naye nga si mu ddoboozi yali ayita mu Ssaabaduumizi wa poliisi. Era wiiki eno ku Lwokuna President Buhari bwe yabadde ayogerako ensi ey'e Nigeria ku bino byonna ebyokwekalakasa ebigenda maaso yategeezezza bannansi ba Nigeria nti eky'okugyawo ekiwayi kino ekya SARS kye kigere kye ekisooka mu lugendo lwe oluwanvu olw'okukola enkyukakyuka ez'omuggundu mu poliisi. Era n'aga nti olugendo luno anaagenda okuluggusa nga poliisi ekyuse ngezzeeyo okukola omulimu gwayo ogwagiteekesaawo okukuuma abantu n'ebintu byabwe so si okubatta n'okubanyagako ebyabwe. Kakati ebyemu ku bigambo ebyabadde mu bubaka bwa Buhari ku lunaku olwokuna olwa wiiki eno. Era mpuliriza poliisi eri eya SARS bwe yaggiddwawo gavumenti y'e Nigeria yatonzeewo ekiwayi ekipya era okulwanyisa obuzigu kubanga ate era poliisi erina okusigala ng'ekola emirimu gyayo kuba boga nti apoliisi tubajjeewo ate abazigu bayinza okweriisa enkuuli. Jjukira mu 84 abantu be baasaba Pulezidenti Buhari okulwanyisa obuzigu obw'ekika ekyo. Ekitongole ekipya kye baataddewo baakituumye Special Weapons and Tactics Team mu bufunze SWAT. Kakati SWAT yegenda okudda mu bigere ebya SARS. Era poliisi yategeezezza nti abaswati bano bapoliisi abatendeke ne bagenda okutendekebwa ne ku nsonga ez'eddembe ly'obuntu. Era nga baasabye dda ekitongole ekya International Committee of the Red Cross okukola omulimu ogwo era nga kyakkiriza. Red Cross mu Nigeria yakkiriza
okuyamba okutendeka abasirikale ba police be batadde kati mu special weapons and tactics team okuyiga engeri gye bakwata ensonga ezikwata ku ddembe ly'obuntu. Ampuliriza, yadde government ne police bakoze bino, bannansi ba Nigeria basigadde nga si bamativu kugaye nti 11 Oktoba saazi lwe baagijjawo. Wiiki eno ku Lwokuna Buhari najja n'ayongera okugumya abeekalakaasi ku nsonga zino, neko okwekalakaasa ne kusigala nga kugenda mu maaso. Kakati abantu baga nti si bamativu olw'ensonga nti mbino byonna ebikolebwa babadde basuubira poliisi okulangirira okunoonyereza okw'amaanyi kukolebwe ku bofisa bonna abadde mu poliisi eno eya SARS, era basooke na kuwummuzibwa. Ate ekirala wateekebwewo n'ekitongole ekirondoola emirimu egy'abapoliisi gye bakola. Ekyo ng'okitadde ku bbali, baagala n'abapoliisi bonna abalala abasigadde bakeberebwe emitwe gyabwe oba gikola bulungi, kubanga bannansi ba Nigeria baga nti tebakyesiga abapoliisi, tebakakasa oba emitwe gyabwe gikola bulungi bwe batunuulira bye bakola ku bannansi enkya n'eggulu. So baagala wabeerewo kye bayita psychological evaluation of officers in police. Emitwe n'obwongo babakebere bulungi balabe oba bikola bulungi, kuba bayinza okuba banenya abantu abakyamu ngoga nti onayinza atyo okukola owa poliisi omutendeke, omusajja oba omukazi omukulu ayinza atyo okukola bino oba ayinza atyo okwogera ebigambo bino. Ettemu ne libaawo, katambi ne kafuluma, ensi yonna ekalaba. Omwogezi wa poliisi najja n'aga nti ako kemulaba kajingirire, kwega n'okubanga abantu tebakyayina nsonyi balimba emisana ttuku. Kati bannansi ba Nigeria baga nti abantu bano emitwe gyabwe giyinza oba tekyakola bulungi nga tunenya abantu abakyamu. N'olwekyo baga nti ebyo tebannabiwulira nga Buhari ne Ssaabaduumizi wa poliisi babyogerako, ate nga bibadde bikulu mu kwekalakaasa kwabwe. Ze zimu ku nsonga ze batadde mu ddiiro nti twagala ensonga zino zikolebweko, ate twagala n'abalala abateeberezebwa okwenyigira mu bikolwa bino basimbibwe mu mbuga z'amateeka bavunaanibwe. Ebyo byonna tebannaba kubiwulira. Ekiriwo kati gavumenti egamba kubeekalakaasi yamaze dde okukwatako abasoba mu 200 abeenyigidde mu bumenyi bw'amateeka, era wiiki ejja basuubirwa okusimbibwa mu mbuga z'amateeka. Kati baga nti kale abeenyigidde mu bumenyi bw'amateeka mu batwale, naye ate n'abali mu poliisi n'ab'amagye abasa abantu wiiki eno ku Lwokubiri nabo twagala tulabeyo be mukutte abagenda okusimbibwa mu mbuga z'amateeka. Kakati abalala abayongedde okutabula embeera nga pulezidenti amaze okwogera ku Lwokuna be babali mu gavumenti ye n'abapoliisi abagambye nti b'ofiisa ababadde mu SARS babatadde mu biwayi ebirala ebya poliisi era bagenda kubatuma mu bitundu ebyenjawulo eby'eggwanga. Kati kino nakyo kyeraliikiriza nnyo abeekalakaasi, baga nti abantu be bamu be babadde bakola effujjo mu SARS ne bw'obajja mu kibuga Lagos n'obatwala mu ssaza eddala oba Kaduna oba wa, era basobola okuddamu okukola ebikolwa bye bimu kuba basigala ba poliisi. Kati bano baga nti abantu abo bonna baagala babeere ku katebe mu kiseera kino ababadde mu kitongole ekya SARS. Kati ampuliriza, ebyo bye bikyavuddeko okusuka omuguwa okweyongera, newankubadde nga gavumenti ne poliisi bayina bingi bye basuubizza okukola okulaba nga bakkakkanya abeekalakaasi. Ampuliriza, mu ggwanga lino erya Nigeria ensonga nyingi ezeegasse mu kwekalakaasa kuno, ng'oggyeko okuba nti ekyamazima abantu si bamativu n'engeri poliisi gyetulugunyamu abantu ba bulijjo naddala abateeberezebwa okuba abaziba emisango. Naye ate era waliwo n'ensonga endala era nga nazo zivuddeyo bulungi mu kwegugunga kuno, era Pulezidenti Buhari nazo yazoogeddeko ezimu ku ezo ku lunaku Olwokuna. Ensonga ey'ebyenfuna ebitatambula bulungi mu Nigeria naddala mu kiseera kino ekya COVID ebadde enkulu mu kwekalakaasa. Bantu bagamba emirimu gyabwe gyaggwawo naddala olwa COVID, naye tebalaba nteekateeka nambulukufu kuva mu gavumenti kubataasa. Kyekirwakyola nti ne bwe basazeewo okulumba balumbye nnyo bizinesi zinakwata gavumenti, balumbye sitowa za gavumenti gye bateresa emmere, kuba bannansi ba Nigeria bagamba nti emmere abakulu bagikukulidde mu masitowa ng'ate beeno beeryankuta. Kati kwe kusalawo genda amasitowa gano bageggulire emmere bagijjeyo, kasiteera yagulwa ku nsimbi za mu wa musolo. N'olwekyo ensonga y'ebbula ly'emirimu, ebyenfuna okuba ebibi
nakyo kibadde kikulu nnyo mu kwekalakaasa kuno era kikyali kikulu kubanga wenjogera kati tetunnakakasa oba okwekalakaasa kwakomye eggulo n'olwaleero kwandiddamu. Ekirala bwe bulyake n'obulabbayi mu boofiisa ba gavumenti mu ggwanga erya Nigeria obweyongedde ne mu kiseera kino ekya COVID. Kugamba abantu beewuunya nti ne mu kiseera mwe tuli obubi ng'ensi baba bali mu gavumenti tebasaasira muntu wa bulijjo n'akatono ke tulina okukozesa nako basazeewo okukabba naddala ensimbi ezirina okukola mu kiseera kino ekya COVID. Alipoota nnyingi ziraga ensimbi zino bwe zibbiddwa abakungu mu bitongole bya gavumenti. Ekyokulabirako alipoota okuva mu kitongole kya gavumenti ekiyitibwa Bureau of Public Procurement yafulumizza ebiwandiiko nga biraga nti Ministry y'ebyobulamu mu Nigeria mu kiseera kino ekya COVID yaguze masiki 188 ku mitwalo gya dola za Amerika muka 9 ampuliza njagala wetegereze bulungi wano masiki nga z'oyambala eyo 188 Ministry y'ebyobulamu e Nigeria yaziguze emitwalo gya dola 9 kino kiba kitegeeza nti buli masiki gavumenti ya Nigeria yagiguze dola 53. Kitegeeza ki muzaawano buli masiki gavumenti ya Nigeria yagiguze emitwalo 18,155 gano gonna amawulire gavaayo mu COVID. Abantu ba bulijjo beeryankuta emirimu tebalina jaggwawo gavumenti tebagyeeko misolo naye ku nsimbi tebasonye emisolo wabula ku nsimbi zeebajjako mu mbeera enzibu ate bwetyo bwezikozesa teri ngeri gy'oyinza gula masiki mitwalo 18,155 bino bibalo biwandiiko okuva mu kitongole kya gavumenti Bureau of Public Procurement. Kakati bino byonna byebyegasa ebyenfuna n'okutwalira amateeka mu ngalo ne bivaamu okwekalakaasa okubadde okw'omutawaana mu ggwanga erya Nigeria. Era olw'embeera eno olunaku olw'eggulo minisita omuwanika mu ggwanga erya Nigeria Zainab Ahmed yasinzidde mu ssaza ery'e Kaduna n'asuubiza nti waliwo ensawo ey'enjawulo gye bataddewo okuyamba abavubuka mu byenfuna abali mu kwekalakaasa katudde. Okyali ku mukutu ogwa Sam Kaziwe Dispatches. Tukyalire osubscribinge era oyongere okunyumirwa programu ensengeko obulungi. Ampuliriza tukyali ffenna ku program Kalabalaba. Lutaaya ogambye nti nga bannansi ba Nigeria balina obuvumu. Onaagamba nti naye totaddeeko Faruku Eseta aga nti masiki ey'emitwalo 18 esaana kulabako erabika ya zaabu. Joseph Lukyamuzi agamba nti anti kigambibwa nti osindika mubbi okwata omubbi. Ezo police squad buli gye nzimanyi zijjudde bamenyi b'amateeka. Naye n'abantu be babyereetera squad bwe zityo mu ntandikwa yaazo ziba zikolera wabweru w'amateeka kyokka ne ziwaanibwa. Kati bwe zituuka ate ne zeefuula ate abantu ne bakuba enduulu. Lukyamuzi ye engeri gy'alabye ensonga eyo. Charles Lubinga Namuŋŋoona aga nti mbuuza okukyusa omusirikale kitegeeza nti akyusa empisa ze. Ekyo ekibuuzo nnyinza obutaba na ansa yaakyo. Robert Wamala Lumanyika aga nti omukago gwa ECOWAS gukozeewo ki ku nsonga eno. Tewannabaawo kyamaanyi ECOWAS kye yaakoze naye omukulembeze wa ECOWAS mu kiseera kino nga President wa Ghana Nana Akufo-Addo yamaze dda okubeerako ku lukomo lw'essimu ne President wa Nigeria ku nsonga zino naddala ekita abantu bwe kyabaddewo ku lunaku olwokubiri baayogeddeko era kirabika kiteekwa okuba nga ekimu ku bigenderwa by'okwogera okwo kulaba ngeri gavumenti ya Nigeria gyeyinza kukola ku bizibu bino abavubuka balekeraawo okwekalakaasa. Roger Senyimba aga nti ECOWAS ne ECOMOG biriwa mu mbeera eno. Ekisembayo mpulira gavumenti yakkiriza okusatulula SARS. Kiki ekiremeseza okwekalakaasa mu Nigeria? Ndowooza ensonga nzoogedde. Lwaki yadde gavumenti egamba nti yasatuludde SARS? Abantu bakyayina okwemulugunya baga nti ekyo kyokka tekibamatiza. Balina ensonga endala lwaki balowooza nti balina ensonga endala ze baagala gavumenti ekoleko. Hassan Semakula ali Lungujja
agamba webale kuweereza nawe webale nnyo okuwuliriza. N'agamba atya obubaka bwamwe bungi nnyo mba ntandika buno ate wano ne butambula. Sentongo Deogracius ali Masaka agamba webale kuweereza nawe webale kuwuliriza. Gali wango Tone Bukenya Godrick ekitemi kyamuliibwa. Kyalwaza Elisa Gulama Masaka Senos Ashraf Matale Kalisizo mwena mubadde abasinga mwebaza katukomewo wetugendedde mu kuwumula. Ampuliriza nkunyonyodde nti Minisita ow'ebyensimbi Zainab Ahmed olunaku olweggulo yasinzidde mu ssaza ery'e Kaduna n'ategeeza nti gavumenti ye egenda kuteekawo ensawo ey'enjawulo ng'erimu ensimbi ziyambe abavubuka okwetandikirawo emirimu n'abo batandise emirimu naye nga beetaaga okwongerwamu ssente za gavumenti babongeremu. Era yagambye nti ensawo eno egenda kuteekebwamu obuwumbi bwa Naira 25 Naira z'ensimbi ezikozesebwa mu ggwanga erya Nigeria. Era Minisita ono Zainab Ahmed meeting eno gye yabadde eva mu kiragiro kya President eky'olunaku olwokuna. President Buhari yalagira baminisita ab'enjawulo ne bagavana okutuula basale amagezi bateekewo enteekateeka ennambulukufu enaayamba abavubuka mu byenfuna, kubanga Buhari yabadde amaze okukitegeera ate nga kituufu nti ng'ogyeko okuba nti abantu badde si bamativu n'enkola eya SARS naye bayina okwemulugunya okulala nga kwa byanfuna, kwa bya mirimu, kwa nsimbi ezeetaagibwa mu bizinensi zaabwe. Kikirwaki okwegunga kwasinze kubeera mu bavubuka. So Buhari yalagidde baminisita ab'enjawulo nga bakulemberwamu Minisita ow'ebyensimbi Zainab Ahmed batuule basale amagezi okulaba ekizibu ky'ebyenfuna naddala mu bavubuka kye bagenda okukikolera. Era olukiiko luno baalutuuzizza mu ssaza ery'e Kaduna. Mu nsisinkano eno Zainab yategeezezza ye minisita omuwanika oba ow'ebyensimbi nti ensimbi zino ate zigenda kuba zongezebwako mu bbanga lya myaka 3 zive ku buwumbi 25 obwa Naira zituuke ku buwumbi 75 ekigenderera kwongera kuddaabulula ebyenfuna. Minisita omulala era yabadde mu nsisinkano eno atwala obutonde bw'ensi Dr. Muhammad Abeka yategeezezza bannamawulire nti gavumenti ya Nigeria eyize bingi mu kwegugunga kuno okumaze omwezi, era esazeewo okukola enkyukakyuka ez'omuggundu ng'ekigendererwa ky'enkyukakyuka ezo kulaba nga ebyenfuna bitereera ate n'okutondawo emirimu egisobola okukolebwa abavubuka, kubanga n'obwo bwabadde bubaka bukulu okuva mu kwekalakasa kuno okubaddewo okuva ku ntandikwa y'omwezi guno ogw'Okitoba. Kakati atuwuliriza omulungi nkunnyonnyodde gye tuvuddeeyo nti Buhari yayogeddeko eri ensi ku lunaku olwokuna nejjukira okwekalakasa kwatandika 7. In fact okw'omutimbagano kwatandika 3 Okitoba, naye abantu okujja ku nguudo ne bajjako ng'ennaku z'omwezi 7 ate masaza ag'enjawulo si mu kibuga kimu kyokka. Wabula bannansi ba Nigeria banyiivu nti ebbanga lino lyonna okwegugunga lye kumazeewo Buhari abadde takirabanga nti kikulu okujja okwogerako eri ensi okutuusa embeera n'etabuka nga bwe yatabuse ku lunaku olwokubiri. Amagye ne gagenda mu kitundu eky'Eleki mu Lagos ne gatta abantu. Ate era n'ettemu lino ne bwe lyabaddewo ku lwokubiri, era Buhari yabadde agaanye okujja okwogerako eri ensi okutuusa lwe yateereddwako akazito abantu ab'enjawulo nti sebo toyinza kuba president bino byonna ne bibaawo ng'osirise busirisi tufuna bufunyi biwandiiko by'otaddeko mukono na mwogezi wo na minisita wa byamawulire mu gavumenti baga nti tekisoboka. Era abamu ku baamugugumbudde ye General Olusegun Obasanjo eyaliko mukulembeze w'eggwanga lino eri Nigeria bafaanaganya bingi ne Buhari. Bonna baafugako Nigeria nga bannamagye abawambye ku mudumo gw'emmundu, ate era bonna ne bafugako Nigeria nga bayise mu kulonda, ng'ate wamaze okuyitawo ebbanga sinti ozenga munnamagye ne weemulula n'otegeka okulonda. Emyaka ne giyita ne bategeka okulonda n'ojja n'osaba akalulu ng'omuntu wa bulijjo. Kakati Olusegun Obasanjo ye yasoose okutabukira General munne Buhari n'amugamba sebo tosobola kutuula butuuzi
fenga bo kulembera nga tufuna bufunyi biwandiiko nga abantu bali ku nguudo beekalakaasa amagye gabakakkanyeeko gabakubye amasasi ne gatta n'abantu abasoba mu 10 kubanga yadde omugate twogera ku bantu 7 abafudde naye ku ttemu ery'oku lwokubiri abantu bali mu 10 abaafiira mu ttemu eryo. Omulala eyamugugumbudde yoyo bwe baavuganye nnyo ku bwa pulezidenti ku kisanja kino kyaliko Alhaji Atiku Abubakar ate ng'era yaliko omumyuka wa pulezidenti wa Nigeria. Oyo naye yamugambye mukulu tosobola kutuula butuuzi nga yegwe pulezidenti nga bino bigenda maaso mu nsi gy'okulembera. Kakati abakulu abo beegattiddwako abakulembeze b'enzikiriza, abakulembeze b'ennono ne Senate ya Nigeria eyayisiza ekiteeso ng'ega nti Pulezidenti Buhari vayo na gy'oli ojje oyogereko ensi ku bigenda maaso tumanye na kiki ky'okolawo kuba ye pulezidenti yabadde ayise buyisi mu Ssaabaduumizi wa poliisi n'aga nti kale saazi tugijjeewo. Kaakati abantu ab'ensonga mu Nigeria bangi baalaze Pulezidenti Buhari nti si bamativu n'olwekyo bw'atyo ku Lwokuna kwe kusalawo nakkiriza n'ajja ayogereko eri ensi. Wabula ate bwe yayogedde yalese ebibuuzo biyitirivu nga answers entono era ekimu ku kyasinze okunyiza abantu kwe kwogera ku Lwokuna n'amaliriza okwogera nga tayogeddeeko ku ttemu eryabadde Eleki mu kibuga eky'e Lagos ku bantu abo abattidwa kuba abantu badde basuubira okwogera ku muwendo omutuufu ogw'abantu abaafiiridde awo waakiri bategeere nti guno gwe muwendo omutongole ogwa gavumenti ku bantu abaafiiridde Eleki era bategeere ani yawadde ebiragiro amagye okujja era abannyonnyole n'okunnyonnyola kiki ekigenda okukolebwawo amagye bwe gazze ne gatwalira amateeka mu ngalo kiki ekigenda okukolebwa byebimu ku bintu bye babadde basuubira Buhari okunnyonnyola ekyo teyakyogeddeko yayogedde ku kwekalakaasa okwawamu okubaddewo okuva ku ntandikwa y'omwezi guno okwo abantu abafudde yabagattidde wamu nti anyolerwa wamu n'ab'eŋŋanda zaabwe abafunye ebisago n'abasaasira n'eri n'ettemu ery'olwokubiri teyalyogeddeko era abaamukolokose baabadde bangi mu bano mwabaddemu eyaliko omubaka mu Senate ya Nigeria Sheikh Husani yatadde obubaka ku mukutu ogwa Twitter mu ngeri ekeneka ng'agamba bannansi ba Nigeria nti you asked for a speech, you got the speech and now you speechless. Mwasabye ajja ayogere najja n'ayogera kati n'ebigambo bibaweddeko kubanga alingaga nti waakiri omusajja mwandimulese n'atabaako kyayogera naye bw'azze okwogera ate ayongedde kwonoona bwonoonyi mbeera bigambo bibaddemu filosofe w'amaanyi totunuulira makulu ga kungulu amakulu agasinga obukulu mu bigambo ebyo gali mabega mu communication waliwo kye tuyita allegory emboozi eyina amakulu ag'okungulu n'ag'ebuziba. Ebigambo bya Sheikh Husani yali omubaka mu Senate byabadde n'amakulu ag'ebuziba amayitirivu nti you asked for a speech, you got the speech and now you speechless. Kakati n'abantu abalala bangi ne bagugumbula President Buhari era ekirala ekyongedde okunyiiza abantu ne basigala nga bali ku nguudo kubanga bangi mbuuziza lwaki saazi yadde yagobeddwawo abantu basigadde ku nguudo nti President bw'amala okwogera ebyo ku lunaku olwokuna Governor ow'essaza lino ery'e Lagos Babajide Sanu Olu n'ategeeza bannansi ba Nigeria nti ekyamazima kiri nti nze bukya bino bibaawo ku lwokubiri President Muhammadu Buhari nze soogerangako naye ku nsonga zino. Kakati kino nakyo kyatabudde abatuuze naddala mu kibuga Lagos nti President yafaayo ku nsonga enkulu ezigenda maaso mu nsi ye abeera atya nga waliwo ettemu eryaliwo ku lwokubiri mu kibuga nga tayogerangako na mukulembeze wa kibuga ekyo. Kitegeeza nti ensonga eno tagitwala nga nkulu so nga bannansi ba Nigeria baagala President atwala ebintu ebikwata ku bulamu bwabwe nga bikulu. Wakati mu ebyo ate ne bafuna obubaka nga President Nana Akufo-Addo w'e Ghana aga nti nze nayogeddeko dda ne Buhari ku bigenda maaso saako n'ettemu ery'olwokubiri. Kati beebuuza nti wafunye amaanyi agoogera n'omukulembeze wa ECOWAS Nana Akufo-Addo atuli ewala ono gw'olina okutandikirako okusala amagezi naye okukendeeza okulaba nga mugonjoola ekizibu kino tonnaba kwogerako naye. Kitegeeza Nigeria togitwala nga ekintu
ekikulu. Kakati kino na Buhari sigwe mulundi ogusoose naddala mu kisanja kino ekyokubiri, kubanga ekisanja ekyasooka osobola okumunenya kitono, ebbanga erisinga yali mala ali ku kitanda, era ebbanga ddene yali mala bweru Bungereza ng'ali mu kujjanjabwa, kubanga kizibu okugamba nti ebyali bigenda maaso byali mu mikono gye. Naye ku kisanja kino obulwadde bwe bwagenze butereeramu, era ebbanga ddene alimaze mu ggwanga eri Nigeria. Naye omwaka guno gwokka wabaddewo ebikolwa ebirala bya mirundi ebiri, kati kino kyakusatu, ekyongedde okulaga bannansi ba Nigeria nti President Buhari takyabatwala nga kikulu. Ekisooka ampuliriza kyaliwo ku ntandikwa y'omwezi guno, obulwadde obwa COVID bwe bubalukawo mu nsi yonna mu mwezi ogwokubiri ne Nigeria bwatuuka ne bakakasa omuntu asoose okufuna ekirwadde ekya COVID-19. Kino kyaliwo omwezi gwa kubiri mu ggwanga eri Nigeria. Obunkenke bwali bungi nga bwe bwali mu nsi yonna, era nga mawanga gonna buli mukulembeze azzeeko eri ensi ng'ayita ku zi radio ne TV okubaako byannyonnyola abantu, gavumenti ye yeeteeseteese etya, biki byasazeewo okukola okutangira obulwadde n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo, abakulembeze okwetooloola ensi. Ogwo gwe mulamwa gwe baaliko. Buhari mu mwezi ogwo ogwokubiri, minisitule y'ebyobulamu e Nigeria nekakasa nti baali bamaze okufuna abalwadde 27 abafunye COVID, era Buhari yagaana okuvaayo okwogerako eri ensi ng'ayita mu biwandiiko n'aboogezi be. Abantu bamuteekako akazito nti mukulu, osaanye okubaako ky'oyogera nga kiva mu ddoboozi lyo ku nsonga ezigenda mu maaso. Minisita w'ensonga z'amawulire Lai Muhammad yategeeza bannansi ba Nigeria nti tewannabeerawo mbeera yonna yeetaagisa President kwogerako eri bantu. Bo ba Lai Muhammad baali kati beemalirira ku nsonga ezo. Wabula akazito bwe keeyongera, Maachi nga ggwaako, Buhari yasalawo okujja ayogere ku kirwadde kino ekya COVID n'enteekateeka gavumenti ze yali etaddewo. Ekyo nakyo ne kiraga abantu nti Buhari yali takyabafaako nnyo. N'olwekyo bw'olaba okwekalakasa kuno okukkomya, poliisi eno eyasaazi gitwale butwazi nga Manduso. Kyekyo lwaki ne bwe baalangirira nga 11 Oktoba nti tugiggyeewo, abantu baasigala ku nguudo ng'ate beeyongera bweyongezi. Ekirala ekyayongedde omwaka guno okulaga Buhari nti bannansi ba Nigeria takyabatwala nga kikulu, kwe kubwatuka okwali mu kitundu ekiyitibwa Abule Ado era mu kibuga Lagos. Okubwatuka kuno kwava mu kifo awaterekerwa amafuta, ekitongole kya gavumenti kivunaanyizibwa ku mafuta erimu ku materekero gaakyo. Ekifo ekyo kyakwata omuliro, abantu 2 ne bafa, abalala bangi ne bafuna ebisago, amasomero agaliraanyewo gonna gaasaanawo, n'ebizimbe byonna byasaanawo olw'okubwatuka okwo okwali okw'amaanyi. Abantu mu Lagos bwe kyagwawo ne bajjukira kiki pulezidenti eyaliwo mu 2022 kye yakola nga bafunye ekizibu eky'ekika ekyo mu Lagos. Mu January wa 2022 waliwo okubwatuka mu nkambi y'amagye e Lagos eyitibwa Ikeja, era abantu bangi ne bafa n'abalala ne bafuna ebisago. Mu kiseera ekyo General Matthew Olusegun Obasanjo ye yali omukulembeze wa Nigeria. Ku lunaku lwennyini yabiteekamu engato okuva Abuja ajje e Lagos alabe ekigenda maaso, era ku lunaku olwo lwennyini n'ayogerako eri ensi n'abakakasa okunoonyereza bwe kwatandise dda, era n'abakakasa nga buli muntu avunaanyizibwa kukola obulagajjavu obwavaako ebizibu ebyo singa gunaamukka muvi bwajja okuvunaanibwa era akangavulwe. Obasanjo teyakomaawo, n'alangirira olunaku lulamba lwa kungubaga olw'abantu abaali bafudde e Nigeria mu kikanga bwekyo, era n'alagira n'ebbendera zeewuubire mu masekati g'emirongooti okwetooloola Nigeria yonna. Ekyenjawulo ekiriwo, Buhari ekizibu ekifaanaganako bwe kityo bwe kyagwa, amafuta, etterekero ly'amafuta bwe lyakwata omuliro, abantu bangi ne bafa mu kitundu eky'Abule Ado,
era mu kibuga Lagos teyalinyayo. Mu kiseera ekyo n'ennaku ezaddako kwegati yakitwalanga kikulu. Era okungubaga kwe kwayita mu biwandiiko byafulumya nga ataddeko omukono. Ekirala ekyayongera okunyiza abantu ku nsonga eyo nti ate gavana ow'essaza lino ery'e Lagos Sanu Olu ye yalina okubiteekamu engatto n'alinnya ennyonyi okuva e Lagos agende mu kibuga Abuja atwalire President Muhammadu Buhari ebifaananyi okumulaga embeera nga bwe yali mu kifo ekyo ekye Abule Ado. Kakati ebyo byebimu ku ebyo ebizze binyiza abantu mu ggwanga erya Nigeria bwe byegasi ne bivaamu okwekalakaasa okw'omutawaana kwe wafunye okwa SARS. President Buhari n'alangirira nti poliisi eyo njijjeewo naye abantu ne basigala ku nguudo. Katukomewo katono mu busekendizi nga 3 tuwumbewumbe. Okyali ku mukutu ogwa Sam Kaziwe Dispatches. Tukyalire osubscribinge era oyongere okunyumirwa programu ensengeko obulungi. Ampuliriza nkomyewo tuwumbewumbe programu eno enkya leero. Semakula David Munamasaka aganti mbuzo okuva mu 1984 SARS lwe yatondebwa olwaki bannansi beekalakasiza ku mulembe gwa Buhari ogwokubiri. Beekalakasiza ku mulembe guno kubanga ensonga nnyingi zeegasse enkunyonnyodde nti bintu bingi ebizze bibaawo naddala omwaka guno nga biraga nti Buhari alabika takyafa ku bantu baakulembera. Mu mwaka ogwasooka oba oliawo yali ayinza okusonyiyibwa nti yali ayinza okusonyiyibwa mu kiseera kino olw'ebbanga eddene yamala ng'ali ku bitanda, naye ku mulundi guno waali e Nigeria. Kakati bamunenya buterevu nti sebo mukulu w'oli naye tetulaba kyokolawo ku kusoomozebwa kwe tuyitamu. Kansala Kanaala Moses agamba nti Buhari mbadde manyi yasinga obutaagala bulyake mu bukulembeze bwe, kyembuuza naye yeegatta dda ku banne abalyake. Ekyamazima sirowooza nti Buhari ng'omuntu osobola okumuteeka mu balyake, kubanga ne we yafugiranga nakyemalira 83 okutuusa 85 oba amuwambira. Toyinza gamba nti mu Nigeria kino kyekintu Buhari kye yatwala ng'ali ku bukulembeze, era mu biseera ebyo yalwanyisa nnyo obulyake. Okusoomoozebwa okutono oba kuyinza okuba okunene kwalina mu 83-85 yalwanyisa obulyake olw'ensonga nti yalina kyemalira ng'ensonga teyeetaaga na kuzimalira mu kkooti. Kasabaga nti gwe gavana wabbye ssente nti mutwale ku firing squad ng'ekyo kiggwa n'abatya nga baba bangi. Kakati enkola gye yakozesa mu 83 okutuusa 85 tesobola kukola kati nga bano bwe baga nti waliyo abakungu abaaguze masks ku 18,000 ez'awano buli emu. Prosesi y'amateeka eyina okutambula. Ebitongole ejjukira bingi ku byo yabisangawo birimu abantu batayinza kukeera bukeezi nkya nti kontrakiti zammwe nzisazizaamu. N'olwekyo ayina okusoomoozebwa okuli mu sisitemu okutamusobozesa kulwanyisa bulyake ku sipiidi gye yabulwanyisaamu wakati wa 83 ne 85, kubanga luli yalagiranga bulagizi. Mu kiseera kino takyalagira bulagizi, waliwo amakubo mangi mwayina okuyita okusobola okutuukiriza byayagala. Deputy Mayor wa Lubaga Mulangira Sumani Ntale aga nti Buhari olutalo ku nguzi yalukomyawa. Ndowooza ensonga njogeddeko, olutalo alugezezaako naye si lwangu n'akamu. Ampuliriza okwekalakasa kuno nga tuwumbawumba tetumanyi wawe kunaakoma, naye okumala ebbanga ddene wiiki 2 zamaze nga beekalakasa mu kiro kino mu kibuga Lagos embeera esuze nzikakkamu. Amateeka ga kafyu omulundi ogusoose bagagoberedde, mu nnaku ziri zonna gabadde tegagobererwa. Ekiro kino gagobereddwa. Kye tutannamanya oba okugoberera amateeka ga kafyu ekiro ekikeeseza olwaleero kitegeeza kwekalakasa kukoma oba nedda. Katulinde tulabe ekiddako okuva leero
n'ennaku eziddako mu maaso kubanga bingi abeekalakaasi bye baagala si kujjawo bujja kitongole kya SARS balina bingi bye baagala bikolebwe mu poliisi nga baagala n'emitwe gy'abasirikale ba poliisi gikeberebwe balabe oba ddala b'ofiisa ab'emitwe gyabwe gikola bulungi awangale Ssaabasajja Kabaka